Nena nango mzungu yakole simu. Ndi wanofafagana n'ekigambo. Oh, Jjingo. Wamori yoti ya mkwano gwange. Kana kazanyo kamani. Bakaita word collect. Kakati abakazanya tumitinge di. Amazima ndi wano no, mpandise cinema. Nempandika keni, mesi, meini, maisi. Kemu, nini, ameni. Nini nye bigambo ya bimbuze. Obanzi leo kusomero nsabe school fees zange za teacher oluzungu. Oh, oli otya sweet wange. Nebaza mukama Katonda kukumye ng'okyali mulamu. Kakati abali kazanyo kano mukavunike. Tusoke tunyumye emboozi eno. Bwe tunaagimaliriza, tulyoke tuddeyo tukazanye. Si kyekyo? Amina. Mukama mulungi, ekiseera kyonna eraze mberaze. Weewaawo. Awo olwatuka. Ntuuse. Ntumbudde na lwa. Dungo lunjocha. Nenga jebina gweda. Mukwano ng'omusango guno gusaze bulungi. Era ebyamazima. Atengo olina kyoyizeemu olwaleero tuliruda wa tuli mu maka ekyengera ekyengera eno waliyo omwami bamuyita mwami nsamba omwami yeddira engabi awo olwatuuka nga mwami nsamba asigula mukyala w'omuntu nakamya biri kyengera nakamya eno gye yali bawe yali mwavu sajja atunga mfuna mpola nakamya agamba nti singa si bwavu bwa musajja oli teyandiyagadde nsamba munnange nga bw'omanyi ebyabasajja naye akuba awali point ennafu gy'olina ng'alaba oli musajja oli musajja wakasajjako kaavu kazibu tekalina kyekakuwa mbu yatandiikiriza mpola okutokota Nakamya bwe yamaliriza nga Nakamya amusiguddeyo w'omusajja w'omwavu wuuyo amutadde mu nnyumba wulira naye Nakamya agamba nti ekigendererwa kyakola ki si bwe kyali Nakamya agamba nti okwagala nsamba sigamba nti yamwagalako bulungi bwe naye embeera y'obwavu eno ye yamuwaliriza okugenda ewa nsamba mbu ng'ayagala akyuseemu mu bulamu kaga bintu nga byakukyusaamu naye wanjogerera kati ssaawa eno Nakamya gakaaba gakomba waki nsamba ng'erinnya ly'amaze okumusamba akapiira akasambya akazizze n'akazerya teebye penetri olubuto katapa azadde omwana ngamba Nakamya bwamala okuzaala emize gya nsamba gibbulukukayo era nga naye bw'obimanyi omukwano ogunyuma bwe guba gutandika naye gye guggwera nga gukawanga omususa kabalagala bamulya mu mumanyi awooma nnyo naye bwe mubaamu ettaka alumira ku lunondooza kabalagala wa Nakamya yalumira nsamba n'amugamba olina mubi nkulabye luvannyuma mukazi gwe sibalina kyakundeetako bannange owulidde bw'oba ompeeka ssente z'omwana omwana mutwale wa mama wange kijja kitya olwo nga nsamba takyadda waka olwo nga nsamba ndooza yafunayo omulala gwavujjirira ssente Nakamya agendo binoonyerezaako ng'omuze gwa nsamba gwakuganza baka abasajja n'amala n'abasuulawo Nakamya avaako waya agamba naye musajja gwe kale nze ndeka nsuulawo neerabirira omwana wange nsamba amugamba ekyokulabirira omwana si kibi naye sijja kuwa ssente kwata omwana omutwale wa mama wange mu kyalo bannanga abasajja balinawe baakula we bateeraba ne naffe abakazi tetutuula bannange ekitubonyaabonya butayiga ako kayimba kaja Sophie Nantongo munnange Nakamya agenda okulaba ensemu kalubiridde Nakamya nakanya kuyombako nga nsamba awuliriza ne batandika kwerangira bisongovu nsamba oyomulaba ngumidde obusezi bwa nsamba tusatikkiriza nsamba yingira ku ssaawa musanvu ogw'ekiro ogenda okuddamu okumunoonya nga ataliimu mu buliri ogenda okuddamu okulaba nakaabawo bagenda okuddamu omulaba ku ssaawa 10 nga nsamba akomyewo nsamba ameketa amannyo nsamba alogootana kwiga buli muze omubi gwonna Nakamya yabugyeyo era ng'alaga nsamba ono tamalaako naye abakazi ekyo kyafuka kyakulwanyisa olavu weggwawo otandika okulaba omusajja nti tamalaako otandika okumulaba nti musezi otandika okumulaba nti kiki kakati obuzibu buli ludda wa mwana wa maama ye nsamba agamba kimu sikyayagala sikwetaaga vale maka gange tambula genda bwe oyagala beerawo bateyagala lekayo nejjukira ennyumba eno mpangise
Mweyateka nakamia. Chokaya musuza. Akasajja kakavu. Mazima gwe wansi gula nsamba gwe. Nonde sawa makaga nga wadekalo li yali mwavu nekale yali anjagala. Era nza kale kankumulira. Nza msajja kwe nsamba gwe. Kwe. Amaziga agaba dao gamanyi. Gwengo mlabi wange. Chichi chola ba mubintu bino. Nakamyo muwa magezi ki. Nsambo yinza kumugamba ki. Kandange abani ekigambo nsamba ki yakozesa mwami nsamba nti mu butuufu olina mubi nkulabye na luvannyuma. Omuntu gw'osambye omwaka mulamba n'ekintu omujjemu n'ekiwanga kwegamba kaalika awegeemu. Bwe bityo bwe bibeera nsamba mu busambi bwe nti bwe nkoowanga nsuula eri. Nize kiteeso kyo nga bulijjo naye ebyannakamya si birungi gaakaaba gakomba. Nkwebaza olw'okulonda mwana wa maama webale nnyo. Tewerabira nawe alonda the most vibrant female presenter. Yenze nkwagala nnyo sweet wange.